Okusinziira ku baddukanya kitongole ky'amakomera, omujjuzo mu makomera gususse ogw'omulamuzi. Nga kati we twogerera, abasibe abasoba 70,000 be bakumirwa makomera ag'enjawulo mu ggwanga lyonna. Kati olwaleero wabaddewo olukungaana oluteekateekeddwa okusobola okunogera ekizibu kino eddagala. Luno lwetabiddwamu abalamuzi, ab'ebyokwerinda okuli poliisi, ab'amakomera n'abalala. Okusinziira ku kitongole kya Legal Aid Service Providers Network, Dr. Slivia Namubiru asabibwa abeewa abasibe ababeera bakoze obusango butonotono okubawa ebibonerezo ebyokukola emirimu egigasa ebitundu. Poliisi bw'ekola ekirala ng'ereeta emisango gyonna, buno babbye embuzi, ono yabbye enkoko, ono yayombye ne neighbor, nga ne babijjuza mu judiciary. Judiciary naye ezituwulirwa. Waliwo community service. Mugende muyambe eggwanga mulongoose bulungi bwansi. Dr. Namubiru era asabye n'ekyabasibe okuwulirwa ng'essaawa 8 tezinnayitako kisibwemu ekitiibwa, kisobozese omuwendo gw'abasibe okwesala. Ebiseera bino eby'okuwaliriza okulwawo ennyo nga tebannawulirwa tubikendeezeeko. Tulina okulaba nga essaawa 8 ziteekebwamu ekitiibwa ez'abasibe okubeera nga bateekebwa mu mbuga za kkooti, oba abaana essaawa 4:24. Era ono asabye poliisi okuwa abantu akakalu kaayo ku misango gy'abeera bakyanoonyerezaako balekeraawo okukuumirwa mu makomera. Naddala poliisi ng'ekyanoonyereza kubanga emirundi egisinga ekwata ng'eteebereza naye nga tennafuna bujulizi. Kati singa eba ekyanoonyereza kyandibadde kirungi omuntu oyo n'ateebwa. Kyokka ne Samali Wakoli avunaanyizibwa ku kikula ky'abantu mu woofiisi y'abawabi ba gavumenti agamba ekitoso ky'okukola emirimu egigasa ekitundu kiyinza obutayamba mu kulamula abasibe abamu ng'abaana abato okusinziira ku mateeka. Because the fire has gone to state. So I ring, hey, ebyakasozi bigwereddwa, akyaliwo wano. Why? You release him on bond after the fire otenadda, eri wa state. So you want to issue police bond, but the justice system processes cannot allow you because the other partners are not moving as fast as possible. Ye Dr. John Kamya okuva mu kitongole ki police agamba baliko okusomozebwa ko basanga mu kugaba akakalu ka police. We have earlier discussed community service, but we don't give community service to children. Yet the Constitution and the Children Act allow children who are 16 years to be employed. Singa tewaba kikolebwa, omujjuzo makomera gwandisukka we gulina okukoma, abasibe ne batuuka n'okubula obwekyusizo. Jennifer Kabale, Agafeyo, Kuspark TV.